nnaku z'omwezi 2025 omwezi guno Uganda yakutuuza kuno enkungaana eziri ku mutendera gw'ensi yonna okuli olwannani Island Movement Summit wamu n'olwa G77 zonna wamu ezisubirwa okwetabwamu amawanga gasiba mu 1945 bwe yalinga atangaza ku nkungaana zino akulira akakiiko akalondola enteekateeka Luce Nakyobe yakakasa bannansi nti bagenda kuganyulwa nnyo mu nteekateeka zino naddala ku ddala ebyenfuna n'ebyobusuubuzi olwaleero ng'esigadde ennaku mbale bubazi enkungaana zino okutandika abasuubuzi bagamba nti essuubi ery'okunoga ensimbi ligenze libaggwamu olw'engeri enteekateeka zino gye zikwatiddwamu basoka ne baggalirawo ddala amaduuka g'abasuubuzi. Tulowooza kuno kunyigirizibwa kwa kunyigiriza kw'amaanyi. Omusuubuzi si nnannyini kizimbe. Gavumenti erina obusobozi obugamba omusuubuzi nga bagenze mu kkooti nti nannyini kizimbe agaanye okupeyintinga ekizimbe kino. Leka either tufreezing account ye. Ate naye yali alina okubuulirirwawo nga bukyali kubanga eno ogamba asiga ekizimbe, ogamba akole peva. Ate KCCA yagala ground rent kati byonna ebyagalira kumu. Ssentebe w'ekibiina ekitaba abasuubuzi mu ggwanga KACITA Uganda Thaddeus Musoke agamba nti enkungaana zino bali bazirinamu essuubi lingi nga muno mwe muli okuzimba n'okuddaabiriza enguudo ekintu ekyandibayambye mu kutumbula ebyobusuubuzi kyokka ebutuukidde olwaleero ng'ezimu ku nguudo ezaasuubizibwa tezinnakolwako ekirowoozebwa nti bandibanga basuubiza byoya bya nswa. Ate bwe ndabye nti abakungu batandise okugamba nti amakubo bamaze okugakola ebitundu 9/8 ku buli 10 n'endowooza nti babataddemu ebyobufuzi kubanga bw'otunuulira ebitundu ebisinga ddala ffe twaligambye ngaffe abasuubuzi tufunyeemu amakubo gakyali mabi nnyo bw'otunuulira wali ennateete ku bitaala oyinza okulowooza oba swimming pool bw'otunuulira ku Martin Road amakubo mabyo kamala baatuyambako kubikka mu bisettaka. Abasuubuzi batutegeezezza nti oboolyawo bandibadde baganyulwa mu bagenyi abajja kuno naddala mu nkungaana ez'amaanyi nti naye abakungu ba gavumenti nabo baafuuka baddiira nti ebiseera ebisinga abasuubuzi ba kuno tebaweebwa mukisa gutuukirira bagenyi bano abalina ensimbi nga byonna biggwera mu bakungu ba gavumenti era bamaliriza nga bwe babaggyemu ensimbi zino. Tusaba abakungu ba gavumenti ekintu kino mukirekere abantu ba bulijjo muleme kuba nnyo ba mululu buli kamu keesigaliza. Nyogendo okulaba ate we bajja yaliza partner akole n'omusuubuzi wa bulijjo minisita ayagala afune mu shares. Omukungu yaagala afune mu shares. Ono atuuse n'okusaba gavumenti ebiseera ebimu okugoba okutegekanga enkungaana kika kino kubanga emirundi egisinga abasuubuzi batuuka n'okugwa ne bizinesi zaabwe ne zisaanawo ne badda mu byalo olw'engeri gye bayisibwamu ng'abagenyi bazze kuno. Ne kisaana okubanga mu minzaani tuteeka ku minzaani ddala enkungaana zino zitukolera. Tuzifunamu oba kye tubadde tusuubira si bwe kiri nze kidooza kiyambako nnyo. Ebiseera ebisinga buli lwe wabaawo olukungaana olunene mu ggwanga lugenda okuggwa nga waliwo ensimbi ezitakwatiddwa bulungi kyokka nga n'abasuubuzi ab'enjawulo basigala mu maziga nga bizinensi zaabwe eziwerako ziggaddewo ekizze nnyo ebyenfuna by'eggwanga emabega. Titus Jemba, BBS Telefina.